Ogenda kukombooza endwadde, sinakindi ogenda kufiirwa amaka, kuba bw'anaabakwata sikiwa nti anaddamu okukulaba nga mukazi we mu maka ge, era sikiwa nti anaakuleka n'obeera mukazi we mu maka ge ate mwoyendedde. Muzunga olw'obutekkusa. Obwannakyombekedde butudde ku butekkusa, obwannamwandu butudde ku butekkusa, obwa ssemwandu butudde ku butekkusa, n'obwamulekwa butudde ku butekkusa. Abasawo ab'ekinnansi abo be mugamba abasaddaako abaana ne mutuuka g'abatuufu gye bali, naye bannange n'ababinyo tebalina mugaso. Mmwe mubafuula ab'omugaso, mmwe abatekkusa. Abasawo ab'ekinnansi tebalina mugaso, mmwe mubafuula ab'omugaso, mmwe abatekkusa. Bagiyita obutekkusa. Abasinga obwongo mubuteeka ku ndwadde nga mukenenya, akafuba, kookolo, pooliyo oba olukonvuba. Nzikiriza zonna ezo endwadde enkambwe era zitta, naye waliwo endwadde enkambwe ezisinga etazimanyi, bagiyita obutekkusa. Ensi eno yaalibadde kifo ekyeyagaza senga yalimu abantu abekkusa oba senga yalimu okwekkusa. Obutekkusa kwe kutudde obutemu, obutekkusa kwe kutudde ensaalwa, obutekkusa kwe kutudde obulogo, obutekkusa kwe kutudde enkwe, obutekkusa kwe kutudde okukuba emimiro, obutekkusa kwe kutudde enge, obutekkusa kwe kutudde effubitizi, obutekkusa kwe kutudde ekiiso. Omuntu atekkusa aba wa bulabe nnyo mu nsi, era aba wa bulabe eri ensi n'okusinga gwe waalirowoozezza nti Yozefu Kkoni. Abasinga ekibabonyaabonya, ekibatadde ku dduka dduka, ekibabuzizza we mutuula si kirala, endwadde bagiyita obutekkusa. Senga ensi yalimu buli muntu okwekkusa, buli muntu yaali kirabye nti waali wamumala, ebirala ne byereetera mu budde. Sigambye nti awo ewakumala w'obeera oteekeddwa okukola, naye waliwo kye tuyita okukakata. Tewali mwana akeera ku makya n'agamba leero kantambule oba leero kanjavule, kantengerere, kantambule, kantandike okudduka emisinde. Ebyo byonna biva mu kukakata, then obudde ne bukuleetera siteepu eddako nti otuuse. Ng'omwana omuto abeera yeebase, obudde ne butuuka ne bumutuuza ku ttaka, ne butuuka ne bumugamba yavula, ne butuuka ne bumugamba tengerera, ne butuuka ne bumugamba tambula, ne butuuka ne bumugamba dduka. Sikiwa nti omwana omuto alina obwongo obumanya essaawa. Omwana omuto talina bwongo bumanya myaka. Omwana omuto talina bwongo bumanya myezi. Kitegeeza ekyo ekimujja kutuula ne kimutengereza oba ne kimwavuza buba budde. Kusooka kukakata mu ky'obaddemu, obudde ne bukugamba wano oyise, then you are promoted to another stage. Bw'aba omwana omuto ebintu abikolera mu mitendera, ng'era alina amagezi agasobola okwawula nti sinnatuuka. Gwani omwana omuto gw'asinga okutegeera ayagala okukola by'otannatuuka kukola nga tosoose kufuna kukakata? Waliwo abaana be tuyita ba kitaakule. Abaana be tuyita ba kitaakule be babeekaniikirira oluusi ne bava ku butonde. Era ewaffe e Buganda omwana abuuka omutendera gw'abadde alina okubaako n'agenda ku mulala, twamusibanga ebikolokomba nti ensi etambulira mu stages, ensi etambulira mu mitendera. Sooka okekate wano wooli, then oluvannyuma wano wooli wagenda kukuwanirira wakuteeke ku ddaala eriddako. Mu ndongo waliwo kye twayitanga jalibu. Jalibu oyo kwali kukulozangako kiri munda, naye bwe twasanga ng'alingiza twamukubanga migere oba twamukubanga kibooko oba twamukwasanga poliisi. Okulingiriza tekukkirizibwa. Okulingiriza tekukkirizibwa. Obutekkusa kwe kutudde endwadde y'okulingiriza. Obutekkusa kwe kutudde endwadde gye bayita okulingiriza. Waliwo endwadde eziva mu bukaba, ziva ku butekkusa. Omusajja oli mufumbo, oyo omukazi gw'olina mu nnyumba ne gw'onoonya ebweru ky'alina. Obutekkusa bugenda kukukomboozesa mukenenya, baabuwe omuwere baaba awaka lwa butekkusa. Saagala obeere ng'akasolo ke bayita kkapa. Akasolo ke bayita kkapa kabonaabona nnyo olw'obutekkusa, kubanga ne bwoka nsonyiwe, kubanga ne bw'okasiikira ennyama kafuluma ne kagenda kanoonye emmese ate etali nfumbe ng'ate yakugoba bugobi, naye ng'ennyama gy'okasiikidde waguze engula ogitaddemu n'omuliro n'okugisiika n'ogisiika, naye olw'okuba tekekkusa kafuluma ne kagenda ebweru kanonooze emmese ezeetambulira amakubo gaazo lwa butekkusa. Omuntu yenna atekkusa tolina njawulo na kkapa. Gwe omukyala ali mu bufumbo abwenderamu awulira nti omwami wo takumala, omwami wo kyalina n'oli gw'oyayaanira kyalina, naye towekkusa, ogenda kukombooza endwadde, sinakindi ogenda kufiirwa amaka, kuba bw'anaabakwata sikiwa nti anaddamu okukulaba nga mukazi we mu maka ge, era sikiwa nti anaakuleka n'obeera mukazi we mu maka ge ate mw'oyendedde. Muzunga olw'obutekkusa. Obwannakyombekedde butudde ku butekkusa. Obwannamwandu butudde ku butekkusa. Obwa ssemwandu butudde ku butekkusa. N'obwamulekwa butudde ku butekkusa. Abasawo ab'ekinnansi abo be mugamba abasaddaaka abaana ne mutuuka ga abatuufu gye bali, naye bannange n'ababinyo tebalina mugaso. Mmwe mubafuula ab'omugaso mmwe abatekkusa. Abasawo ab'ekinnansi tebalina mugaso, mmwe mubafuula ab'omugaso mmwe abatekkusa era abatawa butonde kitiibwa. Mukama akuwadde akazigo n'ezikasasula, osobola osinziirirako awo. N'ozimba eyiyo, kubanga awo wakuweeredde akazigo akuteereddemu ekyokulya, so nga basic needs of man kulya na kusula. Ebisookerwako Mukama abikuwadde, naye tewekkusa. Owulira oyagala kutta muganda wo osigaze ennyumba ye lwa butekkusa. Ogenze ku basawo opangisizza abatemu lwa butekkusa. Obutekkusa buleeta shortcut. Abavubuka abato mmwe ŋŋamba, emirimu gye mulina okukola emituufu ne muggyamu ssente mwagisuulawo, abala muyingidde emize gy'okubayitanga emabega mufune ez'amangu. Obwo buba butekkusa, so nga ate teri mmaali evudde mu butekkusa ewangaala. Obubbi mu bavubuka buvudde mu butekkusa, kubanga saagala nnyo kiteeke ku bbula lya mirimu. Tuli mu nsi nga n'omusiru asavaivinga. Tuli mu nsi buli omu waasobola okwetandikirawo omulimu. Osanga omuvubuka agamba emirimu gimbuze, teyasoma nno na kusoma, oluusi ng'alina ddigiri eyo eyekkusa, ali mu kkuba bbulooka asinziirire okwo. Siwulirangako nnyo layisinsi ya kkuba mabulooka teweekwasa. Siwulirangako nnyo layisinsi ya kukima mazzi ogagabula ab'emizigo teweekwasa. Saawulirako nnyo layisinsi yakusombera bantu migugu teweekwasa. Emikisa weegiri kw'osobola okutandikira osituke, naye obutekkusa. Ebbula ly'emirimu mu bavubuka kwe kutudde obubbi. Owaaye, mubuuze zimwe, ye yasooka kubba okuyitawo, teyakalakatanga mpuuta. Lwaki oyagala okutandikira zimwe gy'ali? Simusome obutabo, simuliimu kye munoonya, kubanga Haamu gw'oyagala osoma akatabo ke, oyagala kusoma Haamu wa bizimbe, ojja kuggwamu amaanyi ng'akubuulidde gye yayita n'emyaka mwe yabikolera. Bw'olituuka mu myaka egyo ng'olaba tolina kiddako, ogenda kugenda mu bubbi. Wandiika ekitabo ky'obulamu bwo, kiri kya Haamu. Wandiika ekitabo ky'obulamu bwo, kiri kya Hamis Kiggundu, otandike obulamu bwo n'abalala bakwebuuzeeko nti wakikola otya. Obubbi bujja kugemebwa mu ggwanga, obutemu bujja kugemebwa mu ggwanga, kisaddaaka baana, amalogo, okutega amatalo, ekiiso, effutwa, ensaalwa n'effubitizi bitudde ku butekkusa. Obutekkusa bukuwa muganda wo ng'atuuse ne ku leva evuganya ku ntebe y'eggwanga, naye nga mwavaawo oluusi n'olaba nga tolina kukolagana naye, olina okufuuka amulwanyisa ofune ebisinga. Butekkusa. Nakulirawa, navaawa, tuyinayo ani ku kyalo ne mu kika? Omuntu nga nze tusobola okuva ku kyalo nga n'ente zikyanywa n'abantu amazzi, ne tujja tuba ba mukisa ne tufunayo omu atulingiririzaayo. Omulabe n'ava eri n'abagamba, mbawa kino bwe mulwanyisa muganda wammwe. Buba butekkusa, n'alibadde kyakwesiima kyammwe. Tunuulira taata wa Yoweri Kaguta Museveni, yayina kaki? Maama we yayina kaki? Olwaleero bayina bimeka? Golowooza sali musale tewaaliwo option ekolagana ne Dokita Apollo Milton Obote? Senga yakolagana naye, Obote bye yali muwadde byali enkanye byafunye. Butekkusa. Obutekkusa busaanyizaawo future yo. Mummwe omu bw'afuna future, mwenna mubeera mufunye future. Nsuubira n'abaana ba Sale bakonsidalingibwa okubeera aba first family. Gwe gwani afuna muganda wo n'ayitimuka, oluusi n'otuuka n'okumujogesa omwana gw'ozadde, so nga muganda we ye yalibadde ettabaaza, ng'era ggwe yalibadde omusaale okugibikkirira ereme kuzikira. Eyinza okuzikira n'essuubi lyammwe, kuba bweyaka eyaka n'essuubi lyammwe. Teri mbwa ezaalibwa na mbuzi. Muganda wo bw'omufuula embwa ng'omuvumisa oluusi mwana muto gw'ozadde, gw'oba ki? Muganda wo bw'omufuula kitaakule, ggwe onookula? Obutekkusa butuddeko okutega baganda baffe enteega. Omutege oluusi nga ggwe muto, yeye mukulu, naye ate ggwe atega gwe mukulu, oli ye muto, we yeetaagira guidance yo, obunafu bwe obutwalira balabe be bamulwanyise. Yekolera yali kino mu buto, kino kye kimuggyako. Gundi yali kino mu buto, omukwata wano obeera omumezze. Obwo bubeera butekkusa. Obutekkusa lukusaayisa olusuku lw'awaka. Obutekkusa bukutemyawo olusuku lw'awaka oba lukusaanyisaawo essuubi ery'awaka. Obutekkusa bukuwa byonna by'onoonya mu mwana wo gwe wazaala omu, n'owulira nga neyeekolera kaalina akatono owa Nakirijja kannya kuliiko yadde kyanfuna nako kakuluma, talina kubeera nako. Obwo buba butekkusa, bujja kukutta. Empagama eruma batekkusa, omululu omungi gwe gukuvuubiisa. Butekkusa, tewali atavuubiika alumwa mpagama, era okuggyako ng'alogeddwa atekkusa omulala. Bangi mbalaba mulakidde ebintu ennaku zino, empagama ebatuga butekkusa. Ekibatugisa empagama butekkusa. Oluseniyo olulina luli mu maaso go nga ne bw'oli empola okkuta. Omuganda we yagambira n'ekiri empola kikkuta. Ovuubiika, olaba omufumbi yeewadde bingi, oyagala okumuliivulako oluseniya lwe, anti bagambye asooka omumalawo okumalawo, asooka okumalawo yali eya munne. Butekkusa. Baatukubiranga okuswankula, naye nga in actual sense tebaatukubiranga kuswankula. Omuswankuze yabanga mupakuse mu kulya. Y'ensonga lwaki n'abazadde baatugaana okulyanga ekifi nga tetunnalya mmere, omugenyi aleme kujja ofaanane nga ggwe gwe balyako ebifi, gwe bawaamu ssupu yekka. Wasookanga kukkuta mmere, olya ennyama olw'okuba mulwawo okugirya, ogirye osobole okugifunamu okukkuta, so si kutandikira ku nnyama ate odde ku ttooke ly'osiiba olya. Omukyere twagulyanga ku nnaku nkulu, naye bajjajjaffe baalinanga akakodyo nga bagutusenera tukkusa amatooke tusobole okugwekkusa. Ogenda okugulya ng'okkuse, guleme kukusigalamu, ofune obutekkusa obba emmere, kuba obutekkusa bwe bukwasa omwana mu nva. Mwekkuse, nkiddamu, mwekkuse. Oyo yenna atekkusa ogenda kusanga ebizibu bingi, n'abamu mwatandise dda obbiraba. Nze yeekolera mukulu wange ggwe Kakembo, olw'obutekkusa bwo otuuse n'okunvumya omwana wo. Obutekkusa, osobola okulya n'olowooza nti oli mu kukkuta. Obutekkusa buzaala okutalaka, vomiting. Vomiting, bw'oba otalaka by'olidde mu kuvuubiika, bino by'ovuubiise ne bye byasanzeemu bw'oba obitalaka bitwala n'ebyabaddemu. Kibuyaga bw'aba agenda atwala ne by'ataaleeta. Okwekkusa kulinga okusoma, teri atandikira mu yunivasite, tuva wansi ne twambuka waggulu paka ku yunivasite. Teri atandikira waggulu. Okuzimba enju bagiva mu musingi, ne bw'omala okuleyingawo foundation eba ejja kutambula mpola mpola, anti ye etuuka n'ekugamba wano enkuba etukuba nnyo, ssente ezo tozinywa mwenge, zireeta oziteekeko mpola mpola. Tekikwetaagisa kutta mwana wa muntu ozimba, tekikwetaagisa kutta mwana wa muntu okufuuka minisita, tekikwetaagisa kutta mwana wa muntu okunoonyeza omwana wo future. Sooka wekkuse. Okwekkusa eyo yennyini foundation ebeera ereyingiddwa okugenda otutuula amataffaali amalala. Kibabonyabonya butekkusa. Osanga oli nga buli kimu akifunye, nga sisitimu mwakolera emirimu gye ekimuwadde. Ng'ayagala kuggyirawo ddala sisitiimu. Humayu kuzannyira ku sisitiimu eyakwola ekulabirira. Sisitiimu gye njogerako mirimu eyo gye mukolera. Wajja okira evvu mu kampuni ya munno, oyagala mutta otwale kampane ye. Munno yakuimpuloyinga oba yakudipuloyinga ku mulimu nga ye maneja mu budde obwo, oyagala muliivula otwale ekifo kye. Umayu obufumbo obubbe batera okububba. Obufumbo obubbe batera okububba. Gwe muwala oyagala musajja wa munno era okola ekisoboka ono afulume amaka. Bwagafuluma bw'oligafuluma bw'oliba oyambiddwa n'ogafuna. Gwe omusajja okwana muka munno oyagala mumuteeka mu maka go, bw'omuggye mu gano bw'aliva mu gago nga waliwo amuggyeemu. Kojja Jofule yagamba is a come is a go. So mwekkuse bangi bendaba ennaku zino ababukuta abasula batatebenkedde, ekibabonyabonya butekkusa, ekibatawaanya butekkusa. Mufune okwekkusa. Bwe munaafuna okwekkusa ebirala bijja bagoberera era bijja beesembereza. Okwekkusa ddaala erikusembeza ku by'otatuukako okusobola okubinoga, kyokka nga nabwo butudde ku musingi gwe bayita ensa. Ensi etuddeko okwekkusa. Ensi etuddeko okwekkusa. Mwekkuse, otherwise ebyammwe bibi. Obutekkusa. Olwaleero ŋŋenda kukusomesa ku ndwadde enkambwe gye bayita obutekkusa. Bwe njogera ku ndwadde enkambwe, abasinga obwongo mubuteeka ku ndwadde nga mukenenya, akafuba, kookolo, pooliyo oba olukonvuba. Nzikiriza zonna ezo endwadde enkambwe era zitta, naye waliwo endwadde enkambwe ezisinga etazimanyi, bagiyita obutekkusa. Ensi eno yaalibadde kifo ekyeyagaza senga yalimu abantu abekkusa oba senga yalimu okwekkusa. Obutekkusa kwe kutudde obutemu, obutekkusa kwe kutudde ensaalwa, obutekkusa kwe kutudde obulogo, obutekkusa kwe kutudde enkwe, obutekkusa kwe kutudde okukuba emimiro, obutekkusa kwe kutudde enge, obutekkusa kwe kutudde effubitizi, obutekkusa kwe kutudde ekiiso. Omuntu atekkusa aba wa bulabe nnyo mu nsi.